Kale mwe wale kutugoberera katusubire muri bulungi nyo muri mutya James Nzira buli omuno obudebo wayo no bila ku lifestyle kula chama nyo kutumide ko buli natulaba era mabuzi za kagamba cho muimbi kajambia music kajambia oine rinyaula e kajambia na imba nyimba za gospel is a very good artist e kutumide kajambia mwe wale kuchukua saganya aine nyimbe nuji munonye ko ku YouTube muziulirize mujya kumacha integeza. Kale, 0788 89 95 kuba kunambe iyo ufuna barozi constructions bakuzimbira enju ya bagi renovating bakubire plan zine ziri ko state of the art. Ono mwala Irene Ntala badde abulidde okumala ekiseera. Irene okuba yava mu Swans Avenue, you know, it was her downfall. Okuvola tuyadda angulu up to date. Na ye abadenga struggling ya yambibu waka wakumukulu wa manyiki duanga Jonathan Cheyo on wa 40 years marketing yali boyfriend we na mpromoting ako but with time Jonathan Nachivam elea ya muagala ko na muta na Jonathan ya gena kuwa Cheyo kati aliyo atenga nyevi then ulvanyuma ni mpuli laka unga Ntale Universal Records Nigeria emu sign inze over elanga jari kakati yosie bade issue eri ndio no mwala agenda fumbirwa. Yerangirideko nga bagenda kufuna engagement guno omwaka. Nga bagenda kufuna engagement sawo nagenda kufuna omusajja alabike nti amuwasa. Yenga yetayogedde musajja kyagenda omuwasa. Na yegenda otegeddeko omu kuba boss by Universal Records e Nigeria jayimbiramu ye musajja akwa na Irene Ntale era ya mwagala. Era omusajja wa Irene Ntale yomu kuba boss by Universal Records kati era we bambaga yalo kido kubanga yageno muwasa. That's why kufiza kunsobera yange yokisenge. That's why omchalo ono ne music ya mujamu amanyi because sacha na chimulajanya yayimba na ate akulele nyalie na atuke kisera sente nezibeerawo banafe aba Universal Records no boyfriend wa Universal Records mugaga nyo sente wazili era bamwa buli kyetaze okusaka omuntu wange yangamba tacha ina bwetaavu bonna nga Irene Ntale kudamu kuyimba because sente weziri mu Universal Records buli kimuwe kiri omugaga ateekamu era okutuuka okwerangirira nti agenda kumuingejinga guno mwaka mwanjule oba bembaga kyavudde ku kusaba kwa bosi we owa Universal Records oyo agenda okubanga yamuwasa nze wasi Emmanuel mwebali nyokwanga mtugoberera